katonda omulungi tumwebaza nate olunaku lwaleero abooluganda mukama waffe yeebazibwe katonda omulungi tumwebaza nate olunaku lwaleero tumwebaza olw'obukuumi tumwebaza olw'obugabirizi atukoledde mukama waffe atukoledde katonda waffe ffe baani naye mukama mulungi kubanga tukyali balamu ab'emikwano tusigalenga nga twebaza Katonda, tusigalenga nga tumusinza, nga tumuddiza ekitiibwa, kubanga ye kabaka wa bakabaka. Ye nannyini buyinza, ye nannyini maanyi, ye nannyini kitiibwa. All the glory and honor belongs to him. Kale, badde nkusaba, tuwanike emikono gyaffe tumwebaze. Katonda omulungi taata mwesigwa mukama, taata tukwebaza, tukusinza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa mukama. Tata tukwebaza olunaku lwa leero, tukwebaza olw'obulamu, tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza olw'obugabirizi mukama taata. Tukwebaza Katonda afa olw'obukuumi, tukwebaza olw'obulamu taata. Ffe baani abasigadde nga tukyali balamu mukama. Taata tunakuwaki okuggyako okuddiza ekitiibwa n'ogamba nti ekitiibwa n'ettendo byonna bibyo mukama. Kubanga tetulina kye tusobola kukola. Mukama kitange simanyi gaffe. Mukama si sente zaffe taata. Mukama kitange si bitiibwa byaffe ssebo. Kisaakyo mukama. Tuli balamu lwa kisaakyo mukama. Kyetuva tukuyimusa ne tugamba nti osaanidde amatendo. Tugamba nti mukama yongera ofuge, yongera wegulumize mukama, yongera wetwalire ekitiibwa mukama. Kubanga ekitiibwa n'amatendo byonna bibyo mukama kitange. Teri akufaanana taata, teri akwenkana mukama. Tukwebaza mukama kitange n'olwa lunaku lwa leero, tukwebaza n'olwa wiiki ennungi gy'otuwadde mukama, wiiki engizaamu Katonda waffe mukama. Era tugiteeka mikono gyo ssebo, tusaba Katonda waffe oyongere okukola ebyekisa. Yongera Katonda waffe okukola ebyekisa mukama, yongera obukuumi ssebo, yongera obugabirizi Katonda waffe mukama, yongera ekisa kyo mukama, yongera okuwonya Katonda waffe mukama, abayina endwadde zitali zimu bawonye mukama, n'abalwadde mukama kitanga bano be bateeka mu malwaliro aba corona nabo bawonye Katonda waffe mukama. Taata naffe tukuume Katonda waffe mukama, ffena tutunuulidde ggwe mukama, gwe maanyi gaffe, gwe kitiibwa kyaffe mukama, ensi yonna etunuulidde ggwe kabaka wa bakabaka mukama kitange taata. N'ababadde beesiga ensimbi mukama baazivaako kati batunuulidde ggwe mukama. Tusaba Katonda waffe yongera okulokola, yongera okuwonya mukama, yongera okwegulumiza mukama, yongera okulaga ekitiibwa kyo n'amaanyi go. Kale Yesu ali mukama, kitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu tusabye. Amen. Mukama mulungi mukwano gwange. N'olunaku lwaleero era atukomezzaawo kuba nti nno tuwuliziganya nate n'olunaku lwaleero. Mukama asigala mwesigwa. Twongere omuddiza ekitiibwa era twongere omuddiza amatendo gonna kubanga bimugwana. Bimugwana amazima gennyini. Tetulina gye twandiguze bulamu, tetulina gye twandiguze oxygen gwe tussa. Sife tutambuza omusaayi gwaffe, maanyi ge gagutambuza mu mubiri, maanyi ge gatuyamba ne twebaka, omuntu webaka n'obulizaako, n'otomanya nti oba enkuba yatonnye oba omusana gwa amini enkuba yatonnye ekiro, nga tomanyi nakumanya nti n'enkuba yatonnye, n'ogenda okukyanga enkuba yatonnye, era ekyo kyonna kisa kya Katonda, naye mukama mulungi era mwesigwa. Twongere omwebaza mu byonna, naawe nyongere okwebaza, webale kuteganga ku live wano, era ng'ennyongera okukakasa nti tugenda kubeerangawo, kubanga Katonda atugabiridde, n'atugabirira bundles, n'atugabirira bundles okusigala nga tubuulira ekigambo. Kubanga ekigambo kya Katonda ye mmere eyamba, bwe tunaasirika, mazima gennyini omubi ajja tumalawo. Bwe tunaasirika, tugenda kuzirika. Dawudi agamba nti nandizirise singa sakkiriza kulaba bulungi bwa Mukama. Kati obulungi bwa Mukama obulaba otya ng'owulira ekigambo kya Katonda. Ne bwe tunaasirika omubi agenda tumalawo ajja tuzirika. Naye bwe tutaasirike ne tusigala nga tuwulira ekigambo kya Katonda. Ne tusigala nga tusaba. Ne tusigala nga tutunuulidde. Amaaso gaffe gatunuulidde Katonda affe yatonda eggulu n'ensi eyagamba nti tagenda kuganya kigere kyaffe kusagaasagana, tugenda kuwangula. Nyongera okukakasa nti tugenda kubeerangawo wano ng'era bwe tubaddewo okuva we twatandika lockdown. Tubaddenga wano ku 7:00 mpaka 7:08 era mbadde nkusaba taginga mukwano gwo. Mukwano gwo mutaginge omugambe nti tuli live.
ajawulire ekigambo kya Katonda, ajawulire emmere ey'omwoyo, emmere ey'omwoyo, emmere ezimba omubiri, emmere ezimba omwoyo. Ajawulire a blessing bwe, Mukama akumpere omukisa. Era njagala n'okwebaza mwena mwena abataaginga bannammwe. Tuweze, tugenda tutaaginga bannaffe, tuli bangi kati, omu bw'awulira n'ataaginga munne, n'omulala n'ataaginga munne, Mukama akumpere omukisa. Kale tugenda kugabana ekigambo kya Katonda kiri wano mu Zabbuli. Zabbuli eya 12:1. Zabbuli 12:1. Zabbuli 12:1 tugenda gigabana yonna okuva ku lunyiri olusooka paka ku lunyiri olw'omunaana. Egamba bw'eti. Nti nayimusa amaaso gange eri ensozi. Nti nayimusa amaaso gange eri ensozi. Okubeerwa kwange kulivaawa. Okubeerwa kwange kuva eri Mukama eyakola eggulu n'ensi. Taaganye nga kigere ekyo kusagaasagana. Akukuuma taabongoota. Ekyogedde okuva mu Zabbuli mu Psalms 121 Zabbuli 12:1 tusomye okuva ku lunyiri olusooka paka ku lw'omunaana agambye Dawudi nti nayimusa amaaso gange eri ensozi okubeerwa kwange kulivaawa n'agamba okubeerwa kwe kugenda kuva eri Mukama eyatonda eggulu n'ensi taaganye nga kigere kyaffe kusagaasagana. Eyatonda eggulu n'ensi tagenda kuganya kigere kyaffe kusagaasagana. Basebo ne bannyabo. Katonda eyatonda eggulu n'ensi tagenda kuganya kigere kyaffe, tagenda kusagaasagana. Katonda omulungi sebo omwesigwa Mukama, tukwebaza ekigambo kino. Tukwebaza Katonda ffe mbegama ky'olabirira ekigambo kyo kituukiriza. Mukama, n'olwaleero ekigambo kino, Mukama kitange kiri mu Zabbuli 12:1. Tusaba okirabirire era okituukirize mu bulamu bwaffe. Kituukirize mu bulamu bw'abawala, kituukirize mu bulamu bw'abalenzi, kituukirize mu bulamu bw'abakyala, kituukirize mu bulamu bw'abaami, kituukirize mu bulamu bw'abaana, kituukirize mu bulamu bwaffe ffenna. Kireete obujulizi, kireete obulokozi, era omwoyo wa Mukama nga tugenda okukigabana. Nsaba omwoyo wa Mukama, omwoyo omutukuvu, akke afuge mu bulamu bwaffe. Ake atulungamye mu byonna. Ake atulungamye era wambe atuwambe yabatuula munda muffe. Webale Yesu, webale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu tusabye. Amen, amen. Bible egambye nti Dawudi, ono omusajja Dawudi, ono omusajja yali ayagala Katonda. Yalaba amaanyi ga Dawudi. Amaanyi ga Katonda. Dawudi Katonda yamuyisa mu mpologoma. N'amuyisa mu malubu. N'akubanga empologoma n'azitta. N'akubanga amalubu n'agatta. N'akuba Goliyasi n'alitemako omutwe. Naye kankubulire, embeera ye ebeerawo, sitaani abeera kubanga sitaani takoowa. Buli kaseera abeera asitula enfuufu, asitula enfuufu, asitula enfuufu, asitula eby'omutawa sitaani. Naye Mukama agamba bw'ati nti sitaani bw'afukula enfuufu nga Mukama ayimusa omutindo. Bayibuli egambye wano mu Psalms 12:1, Dawudi agamba nti nayimusa amaaso gange eri ensozi. Okubeerwa kwange kulivaawa. N'agamba okubeerwa kwange kuva Mukama eyakola eggulu n'ensi. Ono omusajja teyawandiika ngalinganga agamba nti nawandiika bwandiisi nti yawuliddeko nti Katonda akola. Yawandiika okuva ku experience ye nti Katonda yali amulabyeko ng'akola.
basebo ne banyabo kino si chikwate buno bujulizi si chikwate bujulizi bwennyini Daudi bwe yawandika buli kigambo Daudi kye yali ayogera wano bwalinga bujulizi kubanga yali yamalanga kiitamu n'alyoka akiwandika yamalanga kiitamu n'alyoka akiwandika ekiseera kyatuuka nga Sawulo ayiganya Daudi Daudi n'adduka n'agenda nga yeekweka n'agenda opaka lwe yatuuka okubanga yeekweka mu nsozi eyo n'alaba empuku gye yeekweka waggulu lusozi kinya waggulu lusozi wansi mpuku eyo mu kinya n'atandika okwekweka ng'amaaso ge geetooloddwa nsozi n'agamba nti nayimusa amaaso gange eri ensozi n'atunuulira nga takyalina kya nga tayina kubeerwa tewali maama tewali taata tewali muyambi tewali n'agambe kubeerwa kwange kugenda kuva eri Mukama Sawulo ng'amuyigganya enkya n'eggulu Sawulo ng'ayagala kumutta Daudi n'agamba nedda okubeerwa kwange kuva eri Mukama newankubadde ng'ensozi zinneetoolodde okubeerwa kwange kuva eri Mukama newankubadde nga Sawulo n'ebita binneetoolodde naye okubeerwa kwange kuva eri Mukama nkugambye Daudi yali ayogera bujulizi tayogera ayogera nti musajja oba nti yali asomyeko nedda Daudi yayogeranga okuva ku bujulizi bwe Katonda bwamukoze eki bwamuwadde yayogeranga okuva ku mbeera egyayiseemu ekiseera kyatukagambye nga nsozi zokka z'alaba mu maaso ge ng'alaba nsozi ng'alaba bizibu ensozi kitegeeza ebizibu ensozi kitegeeza amabanja ensozi kitegeeza endwadde ensozi kitegeeza ebizibu ebyetoolodde Daudi yali abyetooloddwako embeera embi yali emwetooloddwa ebisirani rejection byali bimwetooloddeko amabanja nga ensozi kitegeeza amabanja agabadde gakwetoolodde kitegeeza omuzigo gw'obadde mu gw'olimu nga gukwetoolodde nga n'ezigusasula tozirina ensozi kitegeeza mu kiseera kino kati mu kiseera kino ekya lockdown waliwo abantu sigamba nti buli muntu yafuna ssente na shopping ebintu by'abaana nedda kati waliwo omuntu anoonya akawunga kanaawo abaana nga tekaliiwo ezo z'ensozi zetuwogerako Daudi yagamba nti nayimusa amaaso gange ng'ensozi zinneetoolodde n'embuzi okubeerwa kwange kulivaawo n'oluvannyuma yajjukira n'agamba naye Mukama ampisizza nnyo ampisizzaawo nnyo Mukama nnyambye yanyamba nenditta nanyamba mu mpologoma nenzitta empologoma yamulumba ng'efuuse lusozi n'agitta na eddubu ne limulumba nga lyagala kulya buli kitaawe nga lifuuse lusozi n'agitta Ligoliyasi naali ne limulumba nalyo n'alitta nga lifuuse lusozi ate Ligoliyasi lyafuuka olusozi ku Bayisirayiri lyali terifuuse ku lusozi ku Daudi yekka wabula lyafuuka olusozi eri Isirayiri yenna okuva gy'ava ne gy'akoma ne Sawulo waamu nga mwali kabaka Sawulo kabaka ow'ekitiibwa Sawulo nga naye mwali naye Goliyasi yafuuka olusozi Daudi n'agamba nti nayimusa amaaso gange eri ensozi okubeerwa kwange kuva eri Mukama ensozi mukwano gwange ne bw'oba ng'ozitunuulidde ne bwe ziba nga maaso go nga zifaanana zitya kankubuulire okubeerwa kwaffe kuva eri Mukama ogenda ziwangula ogenda ziyitamu nabadde ku gundi ku YouTube omusajja wa Katonda musajja pastor bamuyita Pastor Lee wa mu Ireland nawe osobola okugenda no ku YouTube n'omulaba Pastor Lee wa mu Ireland Northern Ireland no osobola okugenda n'omulaba survivor bagamba survivor wano COVID-19 yawona COVID-19 naye agamba bwati n'agamba nti no yatuuka nga ali mu isolation room tewali bagendayo obulwadde butuuka obuno bwa COVID-19 butuuka omuntu ne bamu isolate nga ne bamuteeka eyo ne babanga
abagamba oli wakati w'okufa n'obulamu ne bamukwata ne bamuteeka eyo kati yalina akalumu mwe bali bamutadde nga bannansi ba doctors yagamba bannansi ba doctors baali bakoze ekisoboka naye nga byonna biganye olunaku lwatuuka mbwekiro oba agamba tajjukira bulungi oba lwalirwa Monday oba lwalirwa Tuesday naye ezimu ku ezo ennaku ebbiri lwo yali agenda either yali Monday oba Tuesday n'agamba nti yakomako n'emagombe bwatyo bwe yagambye naye kankubuulire agamba Katonda n'ajjukira n'asoma ekyawandiikibwa kiri mu Hebrews 13 n'agamba Mukama yagamba tagenda kumulekerera tagenda tulekerera jukiza n'amugamba Mukama jukira wagamba togenda tuleka wagamba Mukama togenda tuleka yasoma mu Hebrews 13 sura sijijukira bulungi naye nga bwatyo obujulizi bwe bwatyo bwe yagambye n'ajjukira Katonda naye mbu nno yagenda okulaba obudde nga bukedde nga tasobola yadde okwekyusa yadde okwenyeenya ng'ali wamu bw'ati nga tasobola kwekyusa wabula asigaddemu kalamu kokka katini mbu nno naye nga ali mu isolation room teri agendayo teri maama teri taata teri family member tewali naye nga pasta mulamba ng'ali embeere mukutu yali ali awo yagenda okulaba oluggi bw'ati ng'amaaso go gatunula yagenda okulaba oluggi nga lweggula abaayi alaba genda okulaba omusajja mukulukulu nga cleaner era ye obujulizi bwe bugamba nti Mukama yansindikira cleaner n'ansabira obujulizi bwatu bagamba nti yali ali awo omuntu n'aggulawo agenda okutunula nga cleaner n'ayimirira emabbali w'oluggi n'amubuuza oli otya nga tasobola yadde omwanukula cleaner n'amugamba Katonda mwesigwa agenda kuwonya cleaner yabuulira pasta enjiri n'amugamba tofaayo Katonda agenda kuwonya era cleaner n'agolola omikono gye n'amusabira bwe yamusabira n'amala n'akoowola Katonda n'amugamba Mukama obulamu bw'omusajja ono butaase obulamu bw'omusajja ono buwonye n'amala n'afuluma n'agenda olweggulo olwo Pastor Lee agamba nti yeewuunya nnyo okuba nti yagenda okulaba nga yeekyusa n'agamba bannange agenda okuwulira ng'atandika okuwulira ng'atandika ekyokulya agenda okuwulira ayo ya Pringles naye mbu nno oikliina olwagira ebbanga lyayitawo nga kliina ya abeera ayitayitawo ku dinisa bambi ng'amucekingako amukolera ekigala amucekingako naye ekiro ekyo n'atandika okuyoya ng'ayagala ekyokulya enkeera kliina n'ajja n'amuleetera emicungwa ebiri mu isolation room n'amuleetera emicungwa ebiri n'amuleeta akacupa ka coke n'amuleetera ne Pringles ng'ate ekiro yasuza agamba Mukama n'amugamba naye Mukama nsobola okufuna ekyokulya nga njagala Pringles bwe yali ayagala ekyo bwe yasaba Mukama cleaner bwe yaleeta ng'ate baali tebakomunikeeti nze era Pastor Lee ng'akaaba amaziga yagamba Katonda asobola okutuma omuntu yenna mu kaseera kobeera olimu n'akuweereza kati kliino ye yajjanga malayika bayibuli egamba nti Katonda atuma bamalayika be gy'emyoyo egiweereza gye tuli kliino yajjanga malayika n'amusabira essaala enkeera n'akomawo n'amuleetera obwokulya bwennyini bwannyini bwe yali ayoya musajja w'obujulizi ng'akaaba kati mulamu isavaiva wa coronavirus naye nga yawona naye nga awa obujulizi kaaba n'agamba nti tulekere awo n'okubeera nga tuandamaininga abantu omuntu Katonda asobola okuleetera omuntu yenna kati gwe mukazi gwe musajja gwe abadde ali awo mu mbeera bw'eti Katonda asobola okutumira malayika olusozi lw'obadde olaba mu maaso go ne luvaawo asobola okukikola atumye ekigambo kye n'abawonya n'abajja mu kuzikirira atumye ekigambo kye akujje mu mbeera eyo ebadde ekukutte embeera ebadde efuuse olusozi Dawudi wuno agamba nti okubeerwa eri Mukama
eyakola eggulu n'ensi. Taliganya kigere ekyo kusagaasagana. Akukuuma taabongootenga. Akuuma Isirayiri, Mukama ye mukuumi wo, Mukama kye kisiikirize kyo. Ku mukono gwo ogwa ddyo, enjuba teri kwokya emisana, newankubadde omwezi ekiro. Mukama anaakukuumanga eri obubi bwonna. Katonda Bible gambye nti Mukama anaakukuumanga, Mukama anaatukuumanga eri obubi bwonna. Mukwano gwange, obubi bwonna bw'obadde olaba, Katonda agenda tuwonya. Kati olaba obubi buno obwa coronavirus, Katonda agenda tukuuma. Weesige Katonda agenda kukuuma mukazi gwe, agenda kukuuma musajja gwe, agenda kukuuma n'abaana bo. Ogenda kubuyita wanguzi mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Kuba kati abantu mu kiseera kino, abantu abamu tebeeraliikiridde lwa ndwadde yokka, wabula beeraliikiridde olw'enjala. Si buli omuntu yalina akawunti ng'ejjudde, si buli alina chance asobole okushoppinga. Nedda, omuntu agenda n'agamba kati nga coronavirus tannaba kunzita, ate enjala, enjala ye n'ensookera okunzita, naye kankubi tegenda kutta, togenda kufa, ogenda kubeera mulamu, ogenda kujulira obulungi bwa Katonda. Bayibuli egambye, Mukama anaakukuumanga eri obubi bwonna. Obubi bwe buti nga coronavirus atambula, gwe yakkiriza Katonda, muntu gwe yakkiriza Katonda, eyasalawo n'omuwa omutima gwo, oyasalawo n'omutunuuliza n'omugamba, Mukama gwe ntunuulidde. Nga Dawudi bwe yagamba nti amaaso gange ngenda gayimusiza eri Mukama eyatonda eggulu n'ensi, tagenda ganya kigere ekyo kukuuma mu bubi bwonna. Muwala gwe ali e Dubai, ali e Oman, mulenzi gwe ali eyo, oli Saudi Arabia, oli Jordan, muntu gwe ali e USA, oli mu UK, wonna w'oli Katonda agenda kukuuma. Newankubadde ng'okufa weekuli, naye Katonda agenda kukuuma. Newankubadde ng'olaba ensozi, naye Katonda agenda kukuuma. Olaba ono omusajja, si bonna nti baawona, ono omusajja pastali, ye yawona. Yawona Katonda yamutumira malaika najjira mu kifaananyi kya kliina n'amusabira n'amutaasa okufa. Naddamu n'akomawo n'amuleetera n'ekyokulya. Osanga kubanga baali bamutaddeyo mu isolation room, noza baali bamanyi nti be bamu ku bagenda okufa. Kubanga omwana w'omuntu agwamu mangu amaanyi, omwana w'omuntu aluzinga mangu hope. Kubanga abasawo baali baakola ekisoboka, era yagamba nti baakola kisoboka, baakola kyonna ekisoboka okumutaasa. Ne kituuka ne balaba nga balinga abalemereddwa, ne bamulekayo, era nga tekyali nnyo ayitayo. Tekyali nnyo ayita, olwo bakola ku bano abaakajja, osanga balimu obulamu, be bagamba nti bajja kuwona, bajja kuwona. Katonda n'atuma kliina. Bayibuli egamba mu bikolwa by'abatume essuula ya 12, mu bikolwa by'abatume essuula 12, Bayibuli egamba nti Katonda yatuma malayika we. Kati tukisome bikolwa by'abatume, the book of Acts chapter 12, ndujjukidde bikolwa by'abatume essuula ya 12, mulimu omusajja wamuyita Peter. Peter yali ayiganyizibwa. Ebiseera ebya ekkanisa ya Kristo yali eyiganyizibwa. Omusajja Kabaka Kerode yali agiyigganya okamala obumazi, nga tayagalira ddala basabi, nga King Kerode yali yakyawa abasabi, nga tayagala kuwulira babulizi banjiri, ayigganya babulizi b'enjiri. Kakati n'akwata Yakobo. Bayibuli egambye nti bikola by'abatume essuula ya 12. Bikola by'abatume essuula ya 12. Yes. Ebikola by'abatume essuula ya 12. Egamba bweti. Nenda gisoma okuva kusooka tukirire. Nti mu biro ebyo Kabaka Kerode n'agolola omukono okukola obubi abamu ku b'ekkanisa. N'atta n'ekitala Yakobo muganda wa Yokaana. Awo yamala Abayudaaya nga bakisiimye, awo yalaba nga Abayudaaya nga bakisiimye, ne yeeyongera okukwata ne Peetero.
zenaku ezemigati ezitazimbulukusibwa. Bwe yamala okukwata yamala omukwata n'amusa mu kkomera n'amuwayo eri abasirikale 10 okumukuuma kinnabana n'ayagala okumutwala mu maaso g'abantu okuyitako nga kuwedde. Kabaka Kerode akutte Petero amaze okutta Yakobo muganda wa Yohana abamu kubatume amaze okumukwata amusse. Bwe yamutta abantu ne basanyuka olwo bayiganye ekkanisa ya Kristo eyiganyizibwa ng'olwo abaana bakatiganyizibwa n'akwata Yakobo n'amutta. Bwe yalaba abantu nga basanyuse Abayudaaya then n'alyoka akwata ne Petero. Awo Petero n'akuumirwa. Bwe yamukwata Petero n'amuteeka mu kkomera n'amuteekako abasirikale 16 egeti za n'amuteekako abasirikale 16 ne batandika omukuuma banabana. Tutuuse ku lwokutaano nti awo Petero n'akuumirwa mu kkomera naye ab'ekkanisa ne banyiikira okumusabira eri Katonda. Owulira essaala kikulu. Bayibuli egamba nti bwe yakuumibwa mu kkomera ne bamuteekako abasirikale ne bamuteekako enjegere naye ab'ekkanisa ne banyiikira okumusabiranga. Abaffe tunyiikire okusaba, tunyiikire okusaba, tukusabire eggwanga lyaffe, tukusabire ensi yonna, tuyimirire ffe tunyiikire okusaba. Katonda agenda tuwulira. Okusaba kitegeeza okwenenya, okusonyiwa n'okwegayirira Katonda. Era Yesu yagamba abatume nti bwe mubanga musaba nga bugenze mu maaso ga Mukama okusaba, musonyiwenga. Bwe mumala okusonyiwa mwenenye. Bwe mumala okwenenya olwo mulyoke muteeke ensonga zammwe mu maaso ga Katonda. Kankubulire, okwenenyeza oba okusaba nga tosonyiye oba osabira bwe. Naye Bayibuli egambye nti awa Petero bwe yakuumirwa mu kkomera naye ab'ekkanisa ne banyiikiranga okumusabira, okunyiikiranga. Okusaba si kwa mulundi gumu wabula okunyiikiranga. Olwaleero oba tekikoleddwa, enkya kigenda kukolebwa. Olwaleero oba tolabye bujulizi, enkya bujulizi. Bassebo ne bannyabo beeranga n'essuubi. Bano ab'ekkanisa banyiikiranga. Bayibuli egambye ne banyiikiranga okumusabiranga eri Katonda. Ku lunaku Kerode yali ayagala okumutwalayo, mu kiro ekyo Petero yali yeebase. Ntuuse ku lw'omukaaga. Petero yali yeebase wakati w'abasirikale babiri ng'asibiddwa enjegere 2. Abakuumi baali ku luggi nga bakuuma ekkomera. Ntuuse ku lw'omusanvu. Laba nsoma bikola by'Abatume sura ya 12. Ntuuse ku lw'omusanvu. Laba malayika Mukama n'ayimirira waali okutangala ne kujjula ekisenge n'akuba Petero mu mbirizi n'amuzuukusa ng'agamba nti imuka mangu. Enjegere ne ziva ku mukono ne zigwa. Malayika n'amugamba nti weesibe oyambale engatto zo. N'akola bw'atyo n'amugamba nti yambale ekyambalo ongoberere. N'afuluma n'amugoberera so teyamanya nga byamazima. Ulira Petero teyamanya nti byamazima. Yali amanyi nti oba kirooto. Nti teyamanya nti byamazima malayika byakoze naye n'alowooza nti alabye okukozesebwa. Bwe baayita ku luggi abakuumi abasookerwako n'owokubiri ne batuuka ku luggi olw'ekyuma oluyitibwako otuuka mu kibuga ne lubaggukirawo lwokka. Owulira oluggi lwaggukawo lwokka. Ne bafuluma ne bayita kkubo limu amangu ago malayika nga akola omulimu gwe. Malayika ye bamusindika akole omulimu gwe, ye takulemerako. Kasamala okukola omulimu gwe nga ye atambula ng'agenda. Era kyekyo kye naliga nti omusajja Stanley ne kakati akyasabira omukliina oyo kubanga tamanyi gye yalaga, tamanyi kliina. Kliina
isolation room wali tewali wagenda yo naye cleaner yagenda yatya kyenkugambide nti ono omusajja pastali teyategera nti oyo yamalayika malayika wa mukama yajira mu kifaananyi kya cleaner yali malayika wa mukama yajira mu kifaananyi kya cleaner ye ono omusajja ali yalowooza nti mu butuufu yabadde cleaner naye nga malayika Katonda asobola okukutumira malayika. Katonda yatuma malayika ewa Petero. Nga enkeera bagenda mukwata. Bayibe egambye nti ekiro ekyo ng'enkeera bagenda mutwalayo okumutta. Nga Kerode agenda mujjamu mukomera kumutta. Ekiro ekyo malayika wa Mukama n'atumibwa. Najja n'ataasa Petero. N'amukoonako enjegere zonna ne ziyiika. Naamukwata ku mukono naamugamba fuluma. Naafuluma ne bafuluma. Bwe yamala omuyisa ku lujjo olw'ekyuma olunene. Naamuleka. Kati wano wetukomye. Kati tutandika esula manya gundi layini ya kumi n'emu egamba weti. Petero bwe yeddamu. Naagamba nti kaakano ntegeeredde ddala. Nga mazima. Mukama waffe atumye malayika we. Nanzija mu mukono gwa Kerode ne mu kusuubira kwa kwonna okw'eggwanga ly'Abayudaaya. Bayibe gambye mu kanyirika na kkumi n'okamu. Nti naye ntegeredde dda nti Mukama waffe yatumye malayika we. Nanzija mu mukono gwa Kerode ne mu kusuubira kw'Abayudaaya. Nsaba Katonda atume malayika we. Akujje mu mukono gw'endwadde, akujje mu mukono gw'amabanja, akujje mu mukono gw'ennaku, akujje mu mukono gw'ensozi zonna ezibadde zikwetoolodde, ne mu kusuubira kw'abalogo bonna babadde bamanyi nti bakumaze, Katonda atutaase mukazi gwe, Katonda atume malayika wa kutaase musajja gwe, Katonda yatuma malayika n'ataasa Pastali ow'omu Northern Ireland. Katonda ya mtu najira mchifana ncha cha cleaner naso musabira inkera na amuletere ekyokunywa tebereza yategeera atyanti omusajja ono ayo ya Pringles yamuletere ekyokunywa na amuletere ekyokulya n'abimuterawo pastali n'asanyuka okuva n'olwo n'atandika okubanga ali bulungi mpaka lwe bamusibula mu ddwaliro Katonda mwesigwa asobola okutuma malayika asobola okutuma omuntu yenna story yono omusajja pastali agamba nti oyo cleaner yamugamba mbuno yali nti ye missionary era yagamba nti no akola ki yali yatumibwa Nigeria kati tebereza omuntu missionary nga yali yatumibwa Nigeria era mweki ekiseera mbu yali yakadde okuva Nigeria naye nga yamubuulira Naamugamba nti alabye Katonda ng'akola ebintu eby'amaanyi. Ajja atya okubanga yali cleaner mu ddwaliro bw'abanga teyali malayika. Ba cleaner tubamanyi bakola mmere ya leero. Oli yali missionary. Yagenda e Nigeria n'abulira ekigambo kya Katonda. Era yamugamba nti abadde aludde ebbanga Nigeria. Kati atajja akomawo atya mu nsi ye n'abeera cleaner. Ono yali malayika. Nga Petero bwe yamuntu nga Katonda bwe yatumira Petero malayika we namujja mu kusuubira kwa Abayudaaya Katonda agenda kutumira malayika asobolera ddala okutumira malayika Daudi gy'avagamba nti nze nayimusa amaaso gange eri ensozi n'abuuza nti okubeerwa kwange kulivaawa okubeerwa kwange kuva eri Mukama eyatonda eggulu n'ensi tagenda kuganya kigere kyange kusagaasagana gundi Katonda ffe tagenda tuganya kusagaasagana gundi ffe abasabi Katonda tagenda tuganya kusagaasagana Bayibe Katonda yagamba Yesu yagamba abayigirizwa be kanduso njijukirawo yagamba abayigirizwa be musula yabagamba abayigirizwa be nabagamba nti bwe mubanga musaba yabagamba nti bwe mubanga musaba
Togeda mumako, Mark, esula ya kuminemu. Mako esula ya kuminemu linyidu wabili mutano. Agambati. Tutandikida kulu wabili mubili. Mako kuminemu, Mark, 11. Tutandikida verse 22. Agambati. Yesu, nadamu na abagambati, mubeno kukiriza mukatonda. Nagamba mazima bagamba nti buli aligamba olusozi luno nti siguliwa osuliwe mu nnyanja nga tabuusa mutima gwe naye ng'akkiriza nga kyayogera kiri kikolebwa alikiweebwa. Kyenva mbagamba nti ebigambo byonna byonna bye musabanga n'okwegayirira mukkirize nga mubiweereddwa era awo bwe munaayimiriranga mu kusaba musonyiwenga. Bwe munaabanga n'ekigambo ku muntu bwe munaabanga n'ekigambo ku muntu n'ekitamu ali mu ggulu alyoka abasonyiwa ebyonono byammwe. Agamba wali nti awo bwe munaayimiriranga mu kusaba musonyiwenga. Bwe munaabanga n'ekigambo kyonna ku muntu n'ekitamu ali mu ggulu alyoka abasonyiwa ebyonono byammwe. Naye bwe mutaasonyiwenga era n'ekitamu ali mu ggulu taasonyiwenga byonono byammwe. Kye kiri kye nkugambye ne nkugamba nti bwe tuba nga tugenda mu maaso ga Katonda okubanga okusaba tusabye ge mazima era Bayibuli egambye wali nti ab'ekkanisa ne banyiikiranga okusaba. Okusaba tusabye ne kaakati tugenda kusaba era n'enkya era tunyikirengo okusaba kiro misana kumakya tunyikirengo okusaba. Ne togenda nga maaso ga Katonda nga tosonyiye. Togenda mu maaso ga Katonda nga tewenenyeza. Tosabanga tomalanga obudde mu maaso ga Katonda nga tosonyiye. Kubanga kyegambide nti bw'oba tosonyiye ne kitaffe w'omugulu tagenda kusonyiwa. Bw'oba tewenenyeza bikolwa byo n'olowooza nti gw'oyagala mmere naye nga toyagala nenenya oba olimba. Bw'obanga ogenda maaso ga Katonda, Yesu yabagamba nti mubenga n'okukkiriza. Naye okukkiriza okutaliiko kusonyiwa nakwo kubeera kufu. Okukkiriza okulina nti kitaffe akola. Naye ate bw'otosonyiwa kitaffe tagenda kukola. Kati mukwenenya, mukusonyiwa, mukusaba, mukukkiriza, Katonda agenda tutaasa embeera eno. Katonda agenda kutuyisaamu. Agambe tagenda kuganya kigere kyaffe kusagaasagana. Tagenda kutuganya kusagaasagana. Mukwano gwange mpuliriza. Simanyi w'obadde osagaasaganira. Obadde osagaasagana kubanga obadde tonaba kusenga mulokozi. Oyinza okuba ng'obadde embeera esagaasaganya. Ensonga zibadde zikusaganya. Kigambo kino. Bayibuli egamba nti bwe mutegeera amazima mulifuuka ab'eddembe. Obadde osagaasagana kubanga obadde tonaba kutegeera nti nno ensozi zino eziri mu maaso go waliwo azisobola waliwo ali waggulu w'ensozi atasobola kuganya kigere ekyo kusagaasagana. Ye Katonda ye muyambi waffe. Oba tegeera amazima ganya kubanga obadde tonategeera amazima. Naye kati okuva lw'otegedde amazima ensozi zonna ezibadde mu maaso go mbadde nkusaba ozikwate oziwe omulokozi waffe. Kuka basebwa ne banyabo kino ekiseera kyakuzuukuka kunoonya Katonda. Kino ekiseera kyakuzuukuka na kwenenya. Kyakuzuukuka eno COVID-19 leke tuzuukuse tusabe tunoonye amaaso ga Mukama. Trump yagambye bw'ati n'agamba nti asobeddwa ekyokola. Trump pulezidenti wa America naye yagambye bw'ati n'agamba nti nsobeddwa ekyokola. Kubanga tutaddemu esente taddemu yagami ataddemu esente zonna ezisoboka. Embeera mu kifo ky'okuba nti ekendeera yeeyongera bweyongezi.
America zensezi muku ziwalibu okubanti no zezi singa kati obulwadde bwa COVID-19 okubanti abalwadde nga bangi. Ne wankubadde nga abafa tebannaba kutuuka ku muwendo gwa Italy. Ate nga tusaba Katonda balime kutuuka wabula Katonda asumule ekisa kye bawone ate n'endwadde erekera okuspreadinga yesala yaffe. Yesala yaffe naffe twagala baganda bafe bwe. Twagala esala yaffe naffe twagala baganda bafe abali mu Italy bawonyezebwe. Naye ka nkubuli enesa embeera etuzuukuse tuyimusa amaaso gaffe tugateekeri. Bagamba nti embeera eno eya COVID-19 nga tennaba kulumba Italy nga tennaba kutandika kutta nnyo bantu we bati. Bagamba Italy yatuuza olukiiko lw'abasiyazi Italy ng'eggwanga olukiiko lw'abasiyazi olw'ensi yonna lwatula mu Italy. Teebereza. Waliwo akaseera katini. Endwadde n'ebalumba n'etandika okuba ku nkumula n'etandika okubatta. Kati yeeyo embeera gye tugamba nti tulina okwenenya amaaso ga Katonda. Tulina okulekerawo okutunuulira ebigali, okutunuulira ssente zaffe, okutunuulira ki. Tugambye Trump yagambye n'agamba nti ataddemu ssente ekintu kigaanye. Basebwe ne nawuzika ng'agamba nti okuggyako Katonda nga yekka nga y'asobola okututaasa. Awatali mukono gwa Katonda tetusobola kutaasibwa. Ate nga kye kituufu. Katonda bw'ataatuyamba ani anaatuyamba? Katonda bw'ataatutaasa ani anaatutaasa? Ffe tuwoola Katonda. Bwe babanga n'Abamerika ba super power nga bwe beeyita nti ba super power wa bakirimaanyi ba first world. Bw'abanga asobola okonfessinga n'agamba nti ekituufu kiri nti kiremye. Sente ziremye. Ekyo kitegeeza nti sente obuyambi bwaffe tebusobola kujja lwa sente. Olusozi lwa sente. Ne bw'oyina ekirombe kya gold. Obuyambi bwaffe buva eri Katonda. Bassebo ne bannyabo. Tutunuulire Katonda. Nze nnyo okusoma amawulire nga gagamba nti nno olukiiko lw'abasiyazi olw'ensi yonna lwatuula Italy. Waita wakaseera katono. Abantu ne batandika okukwatibwa, ne bakunkumuka, kati emitwalo n'emitwalo gy'abantu gikunkumuka bukunkumusi. Ekiseera ng'era tetuzuukuka. Kino ekiseera kya kuzuukuka tutunuulire Katonda. Kino ekiseera kya kuzuukuka twenenye eri Mukama. Kino ekiseera kya kuzuukuka tuddire obwesige bwaffe bwonna. Tubuteeke mu Katonda agenda kututumira bamalayika, agenda kugolola omukono gwe, agenda kuyimiriza ekirwadde kino. Tagenda tuganya kusagaasagana. Ye Katonda ye muliyambi waffe. Ekiro atuyamba, emisana atuyamba. Agambye wano nti n'omusana enjuba tetwokyenga. Abeesiga Katonda. Enjuba tetwokyenga. Yanaabanga omuyambi waffe ku mukono ogwa ddyo. Yanaabanga omuyambi waffe ku mukono ogwa kkono. Tagenda kutuganya kusagaasagana. Oba budde kiro agenda kutukuuma. Oba budde misana agenda kutukuuma. Olw'omusanvu agambye nti Mukama anaakukuumanga eri obubi bwonna. Oyo ye mukuumi oyo yanaakuumanga emmeeme yo. Emmeeme yaffe. Omyoyo gyaffe Katonda yagenda okugikuuma. Bassebwe ne bannyabo. Katonda bw'atakuuma kibuga abakuuma bakuumira bwereere. Sente tezikuuma mu buyambi. Sente teziriimu mu buyambi. Oli na bw'abanga yeesiga sente. Sente teziriimu mu buyambi bwaffe. Obuyambi bwaffe buva eri Mukama. Obuyambi bwaffe buva eri Katonda. Yakola eggulu n'ensi. Tagenda kuganya kigere ekyo kusagaasagana. Mukazi gwa mpuliriza, musajja gwa mpuliriza. Oyinza okuba ng'obadde oweddemu amaanyi. Obadde otendewaliddwa. Ekiri nti osobola okutendewalirwa. Naye Katonda ye muyambi waffe. Katonda, tunuulira Katonda. Saba Katonda, noonya Katonda. Mutunuulire emisana, mutunuulire ekiro. Mutunuulire agenda kuyamba, agenda tuyamba, agenda tutaasa. Tetugwamu maanyi. Agambye wano. Newankubadde agambye nti enjuba teri kwokya emisana newankubadde omwezi ekiro
Chitegeza, emisana, waluwa obuyambi bwawo. Nechiro, waluwa obuyambi bwawo. Agamanti, mukama, anakukumanga. Obukumi bwa Katonda tubwetaaga. Naye ate bw'oba tokoze enkolagana yo ne Katonda, enkolagana yo tenywedde ne Katonda, nga tolina mukwano tasobola kukukuuma. Tasobola kukukuuma nga tolina mukwano, tolina nkolagana na Katonda, tasobola kukuuma ng'okyali mu kibi, tasobola kukuuma ng'oli mu bwenzi, tasobola kukuuma ng'ologa, tasobola kukuuma. Kasita osalenda linga n'ogamba nti ensozi sigenda zitunula. Genda kutunulira Katonda, awo omukono gwa Mukama ogw'obukuumi kugenda kuvaayo. Awo omukono gwa Mukama ogw'obugagga kuvaayo. Awo omukono gwa Mukama kugenda kuvaayo. Yayogera wali mu Malachi esula ya kuna. Yayogera Malachi esula ya kuna olunyiri lwa kubiri. Ye lwaki tetulusoma Malachi. Malachi, Malachi. Malakai. Ndozi era tugenda kumalira ku Malachi esula ya kuna olunyiriri. Malachi kye kitabo ekisembayo mu ndagaano enkadde. Malachi kye kitabo ekisembayo mu ndagaano enkadde mu Old Testament. Kitabo ekisembayo mu Old Testament. Agamba bw'ati, Malachi esula ya kuna. Olunyiriri nkansoma olusooka. Egamba nti, kubanga laba olunaku lujja lwokya ng'ekikuumi. N'abo bonna abakola obubi bali bisasiro. Awo olunaku olujja lwibookera ddala, bw'ayogera Mukama w'Eggye. Obutabalekaawo kikolo newankubadde ettabi. Olwokubiri lugamba, tinaye mmwe abatya erinnya lyange. Enjuba ey'obutuuka eribaviirayo, ng'erina okuwonya mu biwaawaatiro byayo, kale muli nfuluma ne muli gitanga ennyana ez'omu kisibo. Agambye nti, naye mmwe abatya erinnya lyange, bw'atyo bw'ayogera Mukama, tinaye ffe abatya erinnya lye. Enjuba ey'obutuukirivu erituviirayo, ng'erina okuwonya mu biwaawaatiro bye. Era tulifuluma ne tuligita ng'ennyana ey'omu kisibo. Bassebo ne banyabo kye kikugambye nti bw'oba tolina nkolagana na Mukama, bw'oba tewasenga Yesu, bw'oba tomusizaamu bwesige bwo, anaakukuuma atya? Weesigenga Mukama. Mutunuulize ensonga zonna, mutunuulire ye Katonda waffe. Enjuba Bayibuli egamba nti naye ffe abatya erinnya lye. Ddamu amaanyi ogumu omwoyo. Togenda kufa, ogenda kubeera mulamu. Ffe abatya erinnya lye. Enjuba ey'obutuukirivu. Mukazi gw'empuliriza, musajja gw'empuliriza, bino ebigambo si byange, naye mbisoma wano mu kigambo kya Katonda. Kino ekigambo kigambo kya Katonda. Ate ekigambo kya Katonda nnyondo, kigambo kya Katonda kikozi. Ekigambo kya Katonda tekijja gy'ali okujjako nga kimaze okukola ekyo ekyakitumirwa. Ky'ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda tekifeiringa. Ekigambo ky'abantu kifeiringa. Omuntu asobola okusuubiza n'alemererwa. Omuntu asobola okusuubiza n'agaana ate okutuukiriza. Sigamba nti buli kisuubizo, sigamba nti buli muntu eyakusuubiza yagaana buganyi kutuukiriza. Abamu balemererwa. Nga yabadde ayagala nnyo akikolere naye n'alemererwa. Abalala bafeiringa abo. Naye abalala bagaana ng'ayina n'agamba naye bw'anaakikolera, bw'anaakuwa kapito ojja kukulaakulana. Agamba naye bw'anaakuwa kapito ojja kubeera bulungi. N'agamba nedda tajja kuwa kapito. Kubanga ayagala olemererwe. Naye ate Katonda si bw'atyo. Katonda ye Eva yakutonda, yatutonda ffe tuwangule. Era ye Eva twagaliza buwanguzi bwerere. Ate Katonda mulungi nti tali ng'omwana w'omuntu. Asuubiza n'atuukiriza. Katonda ffe talemererwa. Ekintu eky'okulemererwa kyalema mu maaso ga Katonda. Ate ekyokubiri, Katonda kyatalina, talina impossible. All things are possible with God. All things are possible. Katonda talina impossible. Mu dictionary ya Katonda temulimu impossible. Mulimu possible.
Victory, possible victory, mu dictionary ya Mukama, mulimu buwanguzi, mulimu bisoboka, temulimu tebisoboka, ekyo tekiri mu dictionary ya Mukama. Ati agamba, nti abatya erinnya lyange, abatya erinnya lya Mukama, enjuba ey'obutuukirivu erituviirayo. Ng'erina okuwonya miwawaatiro obye ayo. Era tugenda kufuluma, tugenda kuligita ng'ennyana ey'omu kisibo, kaddamu amaanyi okuma omwoyo, newankubadde nga tuli mu lockdown, tugenda kufuluma, obulwadde bugenda kugwawo, ffe tugenda kuwonyezebwa, tugenda kufuluma. Nakuligita ng'ennyana ey'omu kisibo. Obuyambi bw'abantu, amaanyi g'abantu galina we gakoma. Trump yayogedde na sente zazirina, era ziwaddemu, yazitaddemu, n'ateekamu sente basobole okuwonyezebwa, naye byonna bigaanye. Nawunzika ng'agamba nti, bannange twenenye, twakola obubi, tetuli batuukirivu mu maaso ga Katonda. Era oyo ye mukulembeze omutuufu, abakulembeze mwandibadde muyimirira ku bigere byammwe. Ne mugamba abantu nti ensi yaffe yenenye. Nduli nalaba minisita wa health yayogera n'agamba nti, bannange ffe tukola byombi. Yagamba minisita wa health Mukama akuwa omukisa mbamuyita mukyala Jane Achieng. Yagamba nti, bannange ffe tukola byombi, ffe tusaba ate nga tujjanjaba. N'agamba nti, bannayuganda mwenna mufukamire ku mavivi gammwe, tukoole Katonda. Mwe abasobola okusaba musabe, ate ffe tusaba n'okujjanjaba ne tujjanjaba. Kati bassebo ne bannyabo wonna w'oli, oba oli mu America, UK, oba oli Saudi Arabia, oba oli wa yonna, oba oli Sweden, oba wonna w'oli, oba oli muno mu Uganda, tufukamire tusabe. Ide omutonzi Bible egambye wano nti ab'ekkanisa ne bafukamira ne beegayirira ne basaba Mukama nga bagamba Mukama tasa Petero. Ekiro ekyo olunaku Kerode lwe yali agenda okuwaayo enkeera nga agenda omusajja bamutte nga bwe bali base Yakobo. Ekiro ekyo Katonda n'atuma malayika. Malayika wa Mukama n'ajja n'aleeta obuyambi. N'akutula enjegereza ali ku mikono gya Petero. N'akutula enjegereza ali ku mikono gya ku bigere bya Petero. N'akwata Petero n'amugamba yambala engatto zo. N'agamba Petero yambala engoye zo. N'akwata olujjo olusooka n'aluggulawo. N'asumula amaanyi ge Mukama ge yamuwa olujjo olwokubiri ne luggulawo. Ne bayingira olujjo olwokusatu olwali olw'amaanyi. Katonda n'agolola omukono gwe ne lwegguka lukka ne bayita. Petero ne malayika wa Mukama ne bayitawo. Petero n'agamba nti, naye ndowooza. N'agamba naye nedda si. Petero yalowooza nti alabye kwolesebwa. Basimu ne bannyabo, Katonda agenda kukolera ekyamagero n'olowooza nti kwolesebwa. Katonda asobolera ddala okukolera ekyamagero n'olowooza nti kubadde kwolesebwa, naye nga kyekyo nga Katonda akikoze. Katonda omusaayi gwo. Bwe gwe baali bawa ripoti ne bagamba nti oli HIV positive. N'oddayo okuva mu lockdown yenu, n'oddayo ne bagukebera. Era mbadde nkusaba, lockdown bweggwa, ddayo bakucheekinga omusaayi gwe gwe baali bacheekinga ne bagamba nti oli HIV positive. Ddayo bakucheekinga omusaayi. Ogenda kulaba, mu muyaga guno omungi ennyo Katonda akola. Mu mbeera eyo girizibwa n'okutulugunyizibwa, omukono gwa Katonda we guviirayo. Ddayo bakucheekinge olabe, ojja kusanga ng'oli HIV negative. Olowooza nti kirooto. Petero yalowooza nti kirooto, naye nga Katonda yatumye malayika we. Katonda nga yatumye malayika n'amuggya mu ki? N'amuggya mu komera n'amusumulula. Bassebo ne bannyabo, tusabe Katonda atume obuyambi, atume bamalayika, aleete eddagala. Malayika asobola okuva mu ggulu n'aleeta eddagala. Ababadde abalwadde bonna ne bawona. Katonda ng'asobola okutuma malayika we n'aleeta amagezi agasobola okusaanyaawo. N'atuma malayika n'aleeta amagezi agasobola okusaanyaawo coronavirus. Ate Katonda asobola okukozesa omuntu yenna. Bw'abanga yatuma yoli pastali agamba nti yali cleaner. Naye nze ndowoozaamu nti alabika yali malayika. Yajira mu kifaananyi kya cleaner.
Katonda asobola okukola ekintu kyonna. Tumwesige, tumulemereko. Nga Dawudi bw'agamba nti nayimusa amaaso gange. Okubeerwa kwange kulivaawa, okubeerwa kwaffe kuva eri Mukama eyatonda eggulu n'ensi. Tagenda kutuganya kusaanawo. Bible egamba etya, eyogera mu Lamentation. Bunaku nzira ne mbagamba eyogera mu Lamentation esula ya kusatu, abakukungubaga esula ya kusatu olunyiriri lwabi mu bbiri. Nagamba nti kwe kusaasira kwa Mukama ffe obutamali bwawo. Kubanga ekisa kye kibeera kijja buli ku majja. Tugenda kukoowola ekisa kya Katonda kireeta obulokozi. Tugenda kukoowola Katonda, ensozi tugenda kulekerawo zitunuulira, tutunuulire Katonda eyatonda eggulu n'ensi. Ono ayogere naga tagenda kuganya kigere kyaffe kusagaasagana. Semanyi waawo obadde osagaasaganira, ennaku ebadde kusagaasaganya etya, oyinza okuba ng'obadde mu kayumba weebuuza ki ekiddako. Katonda tagenda kuganya kusagaasagana muwala gwe. Oyinza okuba nga watambula oli ku mawanga naye ngenda omulenzi gwe, nga watambula oli ku mawanga naye mbeera ekusagaasaganya. Katonda tagenda kuganya kusagaasagana naye. Nga tetunnaba kukoowoola Katonda kutuyamba tuleme kusagaasagana, mbadde nkusaba osembeze Kristo, omufuule Katonda wo, omufuule maanyi go, omusembeze abeere omulokozi wo. Oluvannyuma tuyingire mu kusaba, tumugambe Mukama atutaase Uganda yaffe ereme kusagaasagana, ffe ng'abantu be abatumiddwa erinnya lye. Kubanga ayogera nti abantu be abatumiddwa erinnya lye, bwe tunaakoowoolanga, bwe tunaamukoowoolanga, bwe tuneewombeekanga, ne tusaba, ne tunooya amaaso ensi yaffe. Naye nga tetunnaba kukoowoola, Bayibuli Yesu yennyini yali agamba abayigiriza be n'abagamba nti bwe mubanga muyingidde mu kusaba, musooke musonyiwe mwenye. Kati tusooke twatula obulokozi, gw'abadde tayatulanga bulokozi, ng'oyagala kwatula, ng'oyagala kusenga Yesu abeere omulokozi wo. Kubanga ebirala byonna bigaana, naye Katonda talemererwa. Badde nkusaba oteeke omukono gwo ogwa ddyo ogwa kkono mu kifuba, ogwa ddyo oguteeke waggulu, oyatule ebigambo bino bye ngenda okugamba. Gamba, ayi Yesu wange, nzize mu maaso go nga nkwebaza olw'obulamu Taata, nkwebaza olw'obukuumi. Kino nsazeewo okuwa omutima gwange era njatula nzikiriza okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Kabaka wa bakabaka Yesu, beera omulokozi wange, ye beera amaanyi gange, beera essuubi lyange. Neegaana Sitaani n'ebikolwa bye byonna. Nsenga Yesu okuba omulokozi wange. Amannya gange, yogera amannya go gatule gonna. Teddy Nalusa Bugingo, yatula amannya go. Gamba amannya gange, amannya gange ago. Mukama, nkusaba ogasangule mu bitabo by'abagenda mu giyena, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu, obulamu obutaggwaawo. Era ku lunaku luli Mukama, ng'osoma abantu babaana bo abagenda mu ggulu, nga nange mwendi. Webale Yesu, webale Mukama. Amen. Kale kankusabe ayatudde ebigambo ebyo, oteeke emikono gyo mu bbanga nkusabire. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, Taata abaana bo Mukama abaatudde ekigambo ekyo, abaatudde obulokozi Mukama, mbateeka mikono gyo Ssebo Kabaka wa bakabaka. Nsaba Katonda affe banyweze mu mikono gyo Mukama, banyweze mu mukono gwo Katonda affe Mukama. Tobaganya kusagaasagana, tobaganya Mukama kyange kusitaani kubasagaasaganya. Banyweze Kabaka wa bakabaka, babike mu musaayi gwo Katonda affe Mukama omulungi. Taata naffe Mukama kitange abaatudde ogwokubiri Mukama, tusaba Katonda affe otutaase Mukama naffe.
sagana. Tubike musayi gwo taata. Twetoloze ekisakyo n'obukumi bwo. Tunyweze kabaka w'abakabaka. Otujjeko obutali butuukirivu. Webali Yesu, webali Mukama. Mulinnya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amen. Kakati mukwano gwange, tugenda kuyingira maaso ga Katonda. Naye tugenda kusooka kusonyiwa, tumale twenenye ku lw'eggwanga lyaffe. Then tukusosotole ku mmeeza ya Mukama ejjudde ebirungi. Katonda omulungi taata omwesi gwa Mukama tuwanise emikono gyaffe kabaka Mukama. Taata tuwanise emikono Mukama kitange taata. Nga tusaba Katonda affe Mukama kitange otusonyiwe Mukama olw'obutasonyiwa. Sonyiwa kabaka w'abakabaka Mukama era naffe tusonyiwe Mukama. Tusonyiwa abatatwagala, tusonyiwa Katonda affe abatukoze obubi Mukama. Tusaasire Katonda affe. Tata naffe tubasonyiyira dda Katonda affe Mukama wonna tubadde wonnawe batukosa wonnawe batukosezza Mukama tubasonyiwa kabaka w'abakabaka era tukowola amaanyi g'Omukama gake mu bulamu bwaffe Mukama naffe Katonda affe twenenya obutali butuukirivu Katonda affe twenenya Mukama ebigambo ebibi Katonda affe twenenya Katonda kolwe bibi kabaka w'abakabaka twenenya Katonda affe Mukama tubadde tutunulidde nnyo ensozi ng'amaaso gaffe twagajja kugwe Mukama nga twagateeka ku nsozi nga twagateeka mu kusente nga twagateeka ku bugagga ne tusaba osonyiwe taata sonyiwa taata waffe Mukama sonyiwa Katonda affe Mukama tusonyiwe obutali butuukirivu Mukama tusonyiwe taata waffe tusonyiwe Katonda affe Mukama taata Mukama sonyiira dda kabaka w'abakabaka tunaze n'omusayi gwo Katonda affe totubalira bubi Mukama totubalira bubi Katonda affe tusaasire Yesu tusaasire mukwano gwaffe saasire obutali butuukirivu saasire empita mbi Mukama saasire obwenzi Mukama tusaasire obukaba Katonda affe tusaasire kabaka w'abakabaka tusaasire olw'okusinza ebifaananyi tubadde tusinza ssente Mukama tubadde tusinza Mukama maali tubadde tusinza Katonda affe Mukama mipira tubadde tusinza Katonda affe taata Mukama bugagga tubadde tusinza Katonda affe Mukama abaana tubadde tusinza abakyala Mukama tubadde tusinza abami Katonda affe tubadde tusinza empapula zaffe tubadde tusinza soma kwaffe naye tusaba osaasire Katonda waffe kabaka w'abakabaka tusaba tusonyiwe Katonda affe Mukama tusonyiwe Katonda affe taata tusonyiwe kabaka w'abakabaka Mukama tubadde tusinze ebitiibwa Mukama ye tusonyiwe taata tubadde tusinze abantu baffe Mukama nga tulina abantu baffe abaamaanyi mu gavumenti nga be tusinza Katonda affe Mukama nga mu kifo ky'okutunuulira Mukama tutunuulira bo Mukama naye tusaba osaasire tunaze n'omusayi gwo Katonda affe Mukama tunaze Katonda affe Mukama kati Mukama tutunulira gwe Mukama tutunulira gwe yatonda eggulu n'ensi Mukama tutunulira gwe yatonda eggulu n'ensi kabaka w'abakabaka Mukama gwe ataganye ekigere kyaffe kusagaasagana tusaba Katonda affe Mukama otusonyiwe tusaba Katonda affe Mukama osonyiwe Uganda yaffe tuteeke eggwanga yaffe mikono tusiteeka nsi yonna mikono gy'Omukama Mukama kitange taata tewali mutuukirivu Mukama ffenna twayonoona Mukama ffenna twayogera bubi Mukama ffenna twakola ebitakusanyusa naye tusaba osaasire saasira mukwano gwaffe saasira mulungi waffe Yesu sonyiwa obutali butuukirivu taata tusonyiwe Katonda affe Mukama tunaze n'omusayi gwo taata waffe tunaze Katonda affe Mukama tukole ebitali bya butuukirivu tulowooza bubi Katonda affe Mukama taata tusasire Mukama saasire eggwanga lyaffe Uganda tusaasire Katonda affe Mukama tusaasire taata waffe Yesu tunaze n'omusayi gwo Mukama naza abakyala abatula mu Uganda naza abami abatula mu Uganda naza abaana baffe abatambula mawanga ag'enjawulo taata naza Katonda affe Mukama taata tuyimusa ensi yaffe yonna Mukama taata tuyimusa Mukama zonna Mukama tuziyimusa tuziteeka mikono gyo tusaba Katonda affe taata osaasire taata saasira Mukama wulira n'enkiiko Mukama kitange enkiiko ez'abasiyazi Mukama nezikubibwa Mukama kitange taata Katonda affe taata emigga egyo Mukama tusaba otusaasire tusaba osaasire Mukama tusaba osaasire Katonda waffe saasira Katonda affe Mukama tusaasire kabaka w'abakabaka saasira omwana w'omuntu Mukama saasira Mukama omwana w'omuntu Mukama totuganya kusaanawo Mukama totuganya Mukama kusaanawo totuganya kusaanawo mukwano gwaffe totuganya kusaanawo Katonda affe Mukama taata gwe tutunulidde Mukama
Tuganda gulunensi mukama. Tatuganya kusana wo. Tusabo sasire mukama. Sasire obutali butuukirivu. Mukwano gwaffe Yesu. Sasira Yesu wafa mulungi. Tunaze n'omusaayi gwo mukama. Tuloza bubi Katonda wafe. Tutambula bubi Kabaka wa Bakabaka. Tuloza ebintu ebitakusanyusa mukama. Ebitakuweesa kitiibwa mukama. Ebivaola erinnya lyo mukama. Katonda wafe nga tukujoga. Nga twesiga ssente zaffe mukama. Nga tukujoga mukama. Naye tusaba osaasire. Saasira mukwano gwaffe taata. Tunalize dda n'omusaayi gwo mukama. Naaza emitima gyaffe mukama. Naaza jafe tunaze Katonda afe mukama naza akamwaka afe mukama nate bikrabi afe mukama naze ntambula za afe mukama tukowola omusayi gwa Yesu leka omusayi gwa Yesu omusayi gwa Yesu gutunaze omusayi gwa Yesu gunaze omusayi gwa Yesu gunaze gwanga lyaffe omusayi gwa Yesu gubonyensi yaffe mukama kitange taata golola omukono gwo mukama owonyensi yaffe taata owonyensi yaffe wonyensi Katonda afe yowana mukama wonya Uganda mukama wonya Katonda afe tata mukama wonya sebo mukama kitanga wonya tata wafe wonya mukama wonya abalwadde Katonda afe wonya abali kubitanda mukama wonya abali kubitanda tata wonya abali mayumba mukama wonya abali malwa tata jangu wonya mukama jangu asumule mukama kisacho mukama kugwe mukama tetutunulire ensozi mukama tetutunulire sente zaffe mukama tetutunulire bugagga bwaffe mukama tetutunulire bikibwa byaffe tetutunulire mukama bulungi bwaffe tetutunulire mpapula zaffe tetutunulire gwe mukama gwe yatonda gulu n'ensi mukama gwataganyenga kigere kyaffe kusagaasagana mukama toganya Uganda kusagaasagana abantu ba Uganda bakume mukama tata kuma abaana baffe mukama kuma abaana baffe abatambula mawanga ag'enjawulo bakume Katonda affe mukama newankubadde ng'endwadde nnyingi naye bakumireyo Katonda affe mukama kuma Katonda affe mukama kuma ezzadde lyaffe mukama kuma Katonda affe mukama kuma abaana baffe abali kuno kuma abaana baffe abatali kuno kuma mukama kitange taata mu mawanga ago mukama waliyo abaana baffe abagenda okusoma bakume Katonda affe mukama babike musaayi gwo mukama abaana baffe abagenda okusoma mukama sayo Katonda waffe abaliyo mukama abakolerayo Katonda waffe bakume mukama bafuteka kakisaakyo mukama babike musayigo taata mulinnya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu Bayibuli egambye mukama mbikola byabatume kyabekanisa ne banyiikira ng'okusaba mukama kiddo okusaba tusaba Katonda waffe mukama wonya mukama wonya tuma amaanyi go mukama tuma amaanyi go mukama tate enjuba ey'obutuukirivu ng'erina okuwonya mu biwawaatiro tetuvireyo Katonda waffe enjuba ey'obutuukirivu ng'erina okuwonya mu biwawaatiro byayo leke tuvireyo Katonda waffe leteekereta obulokozi mukama tuwa obulokozi sebo mukama tuwa obulokozi mukama jangu onye Kabaka wa Bakabaka mukama gwegwe twegayirira mukama tukwegayirira Yesu tata waffe tukwegayirira leta obulokozi mukama leta obulokozi Yesu waffe leta obulokozi Kabaka wa Bakabaka leta obulokozi mukama leta obulokozi zimbana abobuwala leta obulokozi mbana abobulenzi tulokole Katonda affe mukama tulokole abakyala balokole abaami balokole mukama abaana abato balokole mukama lokola mukama kitange taata lokola abantu bo mukama taata mukama kitange taata abakonfamingiddwa mukama nga bagamba kino mukama nti balwadde mukama wonye tusaba mukama wonye mukama tuma amaanyi go mukama kitange mu grade B mukama mu ntebe grade B hospital mukama sumula abaana bo mukama basumulwe Kabaka wa Bakabaka toganya n'omu kufa mukama bawe obulamu taata wonye obulamu bwabwe mukama bawonye Kabaka wa Bakabaka basumulwe Kabaka wa Bakabaka abali mu karantini mukama nabo bakume Katonda affe abalwadde bawonye mukama mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu tusabira mukama kitange nakawere mukama yazadde mu grade B ne baby we omwana owobuwala nga naye ng'omukyala alina COVID-19 nga alina akawuka ka coronavirus tumuteeka mikono gy'omukama tusaba omuwonye Katonda waffe ne baby omukume mukama aleme kwatibwa mukama Katonda
Nyiko bawonye kabaka waba kabaka leto okuonya mukama kichange leto okuonya kabaka waba kabaka abana bafe mukama aba watoto mukama bawonye kabaka waba kabaka basumule katona fe sumule zaderi afe mukama sumula Uganda mukama wonyansi afe mukama wonyansi afe mukama leto obulokozi munsi afe leto obukumi tata wafe leto obukumi mukama leto obukumi katonda wafe leto obukumi mukama leto obugabirizi mukama leto obugabirizi katonda fe tata temekuwa talikubo leto obugabizi mukama eliyo mukaza abadde asobeddwa eliyo musajja abadde asobeddwa mukaseera kano mukama ngateleka mukama taina savings mukama abadde akola za lero mukama na yeye yabuza mukama sabuni anamujjawa obugabirizi anabujjawa emera anajijjawa mukama naye dagala nalijjawa katonda amanyigo leto obugabirizi mukama ngawo watuma malaika n'omutumira petero mukama na tata mukama tuma malaika omukazi oyo tuma malaika eri omusajja oyo abadde akweta akukoowoola mukama tuma malaika mukama sumula makama kyange sumula obugabirizi sumula obugabirizi tata sumula obugabirizi mukama sumula obukumi mukama sumula okuwonya mukama wonya wonya katonda afe mukama endwadde zitali zimu mukama gwe manyi gafe mukama gwe muwonya wafe gwetu watatu wonye ani anatuwonya mukama wonya omukazi oyo wonya omusajja oyo wonya omwana oyo wonya kabaka waba kabaka yingira mu nyumba eyo obeko bo wonya mukama yingira mu nyumba eyo obeko bo wonya tata wafe yingira mu dwalire eryo owonya abalwadde mukama ababadde bayina diabetes abayina high blood pressure bawonye kabaka waba kabaka ababadde basikoseos bawonye katonda afe omulungi bebagamba nti bayina endwadde zitali zimu bayina malaria mukama sumula amaanyi go mukama gwe badde bagamba nti ayina typhoid muwonye kabaka waba kabaka abadde akolola mukama ekisifuba nga kiri dry mukama muwonye tata sumula amaanyi gagawonya wonya kabaka waba kabaka mukama omusajja oyo mukama abadde akaba ngabuza loni ngagenda gisasuza atya mukama mutumira malayika leka afuna akasimu ak'ekyamagero mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu leka afuna email nga yakyamagero katonda afe mukama sumulula tata wonyeze yonya mukama wonya kabaka waba kabaka leeta okuwonyezebwa mukama leeta obujulizi katonda afe temekuba atali kubo mukama webale Yesu omulungi webale gwakola ebyekisa webale katonda afe mukama webale manyi gafe mukama webale kiduo kyaffe tata webale gwatume kuba atali kubo webale mukama gwasindika malayika webale gwatuma bamalayika bomukama nebaleeta obugabirizi mukama webale tata waffe mukama webale gwatasosola mubantu webale gwe manyi gafe mukama era nga twambadde amaanyi n'obuyinza watuwa amaanyi n'obuyinza muluka esula 14:19 watugamba nti otuwadde amaanyi n'obuyinza okulinnya ku misota ku njaba ez'obusagwa n'amaanyi go n'ak'ekizikiza era atugamba tebitukolenga binaakatono mbaga n'emyoyo gyonna emibi kolona mwoyo gwennyini omwoyo gw'okufa ogwa coronavirus tugulumbagana tugulagira guffe tugulagira ogwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tukoowoola amaanyi okuva mu ggulu tukoowoola omuliro okuva mu ggulu guke gwokye coronavirus gwokye coronavirus mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu gw'akawuka ka COVID-19 tukwokye omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu oli muzimu oli muzimu oli muzimu ogwazze okusagasaganya abantu ba mukama otukulagira okufa tukulagira okwokebwa mu Yesu Kristo omwana katonda omulamu COVID-19 wazze kusagasaganya abantu ba mukama wazze tusagasaganya tukulagira okufa tukulagira okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu na buli ndwadde yonna na buli maanyi gonna g'ekizikiza buli myoyo gyonna emibi amalogo gonna tubirumbagana tubyokya omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu tubiragira okufa tubiragira okwokebwa omuliro tubiragira okwokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu coronavirus oli muzimu coronavirus oli muzimu oli mwoyo omubi oguve wa sitaani tukwokya omuliro tukwokya omuliro tukwokya omuliro tukowola omuliro ogw'omwoyo omutukuvu gwokye coronavirus gumwokye mu linnya lya Yesu gwokye n'amabi amaanyi g'ekizikiza agakusiranya agajja okuza emabega agakuza eggwanga lyaffe Uganda emabega tugwokya omuliro tugazikiriza
Tuga kutula, tugo chomulido, mulinyari ya sukusto mwana katono omulamu, nabuli ndwade yonna, nabuli manyugo nage chizikiza, nabuli nsozi zona, ensozi zonezi wade masogo, ensozi nobu sozi, tubila gira bife, mulinyari ya sukusto mwana katono omulamu, tubila gira okuokebwa mulido. Okebwa omuliro olusozi lw'amabanja olusozi lw'endwadde olusozi lw'obwenzi olusozi lw'obukaba tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu amalogo gonna obutamivu tubiragira okufa omwoyo gw'obutamivu obutamivu omwoyo gw'okutamira tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu ekibadde kikuze mabega ekikulemesa ekikulemesa okulaakulana ekikulemeza mabanja buli kaseera Echife, echo yo kufirizibwa, okufirwa n'okufirizibwa. Tuchiragira chife, mulinya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu, omwoyo gw'okwaka, omwoyo gw'obwenzi, omwoyo gw'obutamivu, tubiragira byonna bife, mulinya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu. Tulagira buli nsozi, na buli gusozi, ebiwonvu byonna, amabanja gonna, tubiragira bife, era tubikumako omuliro, emyoyo emibi, agalotolota agabi, agalota agakuze emabega, n'olotolota agalooto, agalota agabi, ngaba obuzimu bukugoba, ebyo byonna tubiragira bife. Mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu tulangirira amaanyi ga Katonda gafuge tulangirira omwoyo omutukuvu afuge tulangirira ekisa kifuge tulangirira omukono gwa Mukama gukke gufuge guleete obulokozi guleete okuwonyezebwa weebale Yesu weebale Mukama weebale gwatali kubo ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza Mukama mulinnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu tusabye Amen, amen, amen. Mukama mulungi era mwesigwa nze bampita Pastor Teddy Naluswa Bujingo nga nva mu Word of Salvation Ministries. Tusangibwa ku Bat Valley Theater mukka wetusangibwa. Tubeerayo mu lunch hours, tubeerayo Monday to Friday. Tubitandika ku saa 6 paka saa 8. Service tujisubira nti abakozi bajja abali mu kibuga abali around. N'odduka n'ojja mu service ku Bat Valley Theater kuva ku Monday paka Friday ebeera lunch hour. Then tubeera ne Sunday service yaffe yabonna abalina aba offices abatafuna budde kujja nga mu lunch hour naye nga basobola okujja ya Sunday service etandika saa 3 paka saa 7 kitundu tuba tumaliriza. Then ne tubeera ne night prayer ebeerayo once mu mwezi omulundi gumu mu mwezi ebeerayo ku Friday esooka mu mwezi buli Friday esooka mu mwezi ye night prayer fe oberanga tubera era tubera ne live tu streaming live obanga oli wala nga tasobola kutuuka mu service uteganga tuberengwa mu service Mukama akumpere omukisa line kweziribwa obanga uli oyagala kukusabira iyo line ya Airtel iyo ya WhatsApp obanga inacho oyagala okusabira osobola ku inboxinga Airtel yange yenyini osobola ku inboxinga ne tusaba Kama akumpere omukisa ayongere okusanyisa ayongere okukuuma akubika musayi gwe Mukama mulungi bye.